nga otwegaseko ku TV Africa ku program emanyikiddwa nga Perception era nga kyokola kyamaanyi okubanga weekuumirako oba n'okuba naffe mu kaseera bwe kati mwe tubeera tukwasaganya endowooza mu program eno ya Perception ewamu n'okwemanya nga ffe abantu abaddugavu na biki bye twetaaga okuteeka mu nkola ebisobola okututwala mu maaso mu program eno eya Perception. Oli nange Da West Zulu the Grand Abbot era nga tugenda kuba tusoma ze tuyita Powernomics. Tugendeko ko tulabe ebyenfuna biri bitya, enyingizaamu y'abantu, ensimbi naye egenda kuba etambulira ku ssira ki kusinziira ku magezi aga Africa g'omusono oba mugenda kutambulira ku nyingiza ya kizungu oba yabagwira. So tujja kuba tulaba ensonga zino enkulu. Ekindeetedde okugenda omanyi nagamba tuba all way round tukola 360 degrees. That's a complete circle. Sign ya civilization mu Africa. So tuba tukolera ddala ekyo ekyetaagisiza ddala okuba ekituufu ku mbeera eba eguddewo naddala mu biseera bye tusobodde okuba nga tulaba amawanga agaga ge tuyita kirimaanyi naye ng'ekyagafuula kirimaanyi kyonna kyaggyibwa wano. Titulaba bw'otunuulira mu kye tuyita the Northern Hemisphere nga tusinzidde ku nsomesa ya the two cradle state theory. The southern cradle ye wali amawanga ga Africa, then the northern cradle ye wali eri amawanga ga ice. Eggwanga erimu eryafuga eggwanga erya Uganda eriyitibwa eggwanga erya Bungereza. Akalulu tubadde nga tukalaba ak'okwejja mu kibiina ekya European Union ku mulamwa gwe bayita Brexit gutambudde kumpi mwaka mulamba n'ekitundu sofa. Era nga tulaba balondedde ddala exitinga okuva mu European Union. Wabula Bungereza eyo so-called Britain nga exitinga amawanga ge ya colonizinga agali wansi wa Commonwealth eyo ne the Commonwealth Rim gagendera ku mulanga ogwa Bungereza okubeera incorporated oba okuyingizibwa mu ndagaano ezasayiningibwa mu masekati g'amawanga gano ne European Union nga Bungereza ye spearheading nga eringa sugar daddy y'amawanga gano. Uganda yalimu, Kenya yalimu, eggwanga erya South Africa lyalimu, kati ne Rwanda bagincorporatingamu kuba ba revising endagaano gye nj'okugamba mu 2010 bagincorporatingamu. Mawanga gano ne gabeera nga gali influenced Bungereza okubeera mu ndagaano zino. Abakulembeze ab'amawanga ag'Abafirika basayininga ku ndagaano because balina colonial mindsets. Ne bakola kye tuliyita political suicide. They committed the political suicide. Ne basayininga wansi w'endagaano z'amawanga ga European Union okuregulatinga ebyenfuna n'ebyobusuubuzi eby'amawanga aga Africa. So these political African, we call them prisoners, African political suicidal agents. Simple. Terms zange zikwate mpola. Hey. They were under a mastered plan, a European Union, being romanced by Britain
nga Bungereza ye ba romancinga and then they signed. We ba signinga Bungereza ekintu ekivaamu kigudde kiyise these political suicide oba suicidal agents bo tebayina wiru yonna esigninga kuva mu ndagaano ya slave master waabwe gye yabaforcingako to accept in a tricky way under what we call political beguile. Bufere, they bamboozled them, hoodwinked them, never signing endagaano. Singa kati tulaba bali mu kuteesa nabo bagamba endagaano ya EU tugivuddemu endagaano ezo ze mwatusigningisa. Baina endagaano bagiyita de Cotonou Agreement. Cotonou Agreement yali treaty between European Union n'amawanga nekye bayita SCP countries, African, Caribbean, Pacific group of states. Ya signingibwa nga June 2000 mwaka gwe 2000 mu kibuga ekisinga obunene ekya Benin ekya Cotonou. Mwabula mu mawanga ago eggwanga eryakigaana ne lyesigiriza enkolwa eyalyo lyeggwanga lye babadde nga bakuteekako propaganda, eggwanga erya Cuba, eggwanga eribadde lirwanirira omuntu okubeera nga ali free nga taliko control by the comatose ez'amawanga ag'amalala. Ne batandika oli kuca ese Cuba eggwanga B. Oh, Cuba what? Lisinga mutandise n'okudduka okuleeta abasawo mu Cuba. Omuntu yajjanga ng'akola ekintu ekikusinga expert nga bagamba balese expert asinga ku baffe be tulina mwamuyitanga mu Cuba because Cuba produces experts. Cuba didn't sign, but because of the Cotonou Agreement season and the propaganda, if not propaganda, of the European states, avuddeyo n'abeeranga yabalimba through the print, empapula z'amawulire ne television ewamu ne radio ezo ezitambulira ku system eya control y'abazungu. Nagamba the Euro Gentile American print and TV media is a collection of excrement that should be flushed down to the toilet. Swallow it, simple, all cough it out. Gino emikutu gyabwe gy'amawulire gye gibadde nga gikulimbe gikola slander felony against abantu ba kala, nkuŋŋaana ya mpitambi eyetaaga okuflashingibwa eke mu toyi because it has done more harm than good to you people, abantu abaddugavu. So endagaano eno ne bagiteekawo in force mu nkola mu 2003 nebeera subsequently revised mu 2005 ne 2010. Mu ndagaano zino singa wabawo okubidinga nga twetaaga ekintu ekikolebwa katugambe nga kirimu ebyobugagga nga eggwanga erya Uganda terinatuuka mbu ku level processing ekintu ekyo, first bidder oba priority alina okufuna omukisa ogusooka okukikwasaganya ekyo ekintu alina kuba wa Bungereza oba nga ali mu European Union, alina kuba mu European Union oba Bungereza. Kati deals zino zigenze nga zisiripinga mawanga agamu, Bungereza nebanga tefuna. Naye singa eyeyawulamu mu European Union ekuzaayo ku ndagaano za independence, kati yo eba deals zonna yezifuna kubanga waliwo the scramble and partition of Africa ekomyewo obuto. Now these people who committed political suicide, including the president of the State of Republic of Uganda, kati singa bali mu kuteesa to jump out of this flying pan kubanga what was in the Cotonou Agreement? The Cotonou Agreement yali egamba reduction and eventual eradication of poverty while contributing to the substantial development and the gradual integration
of the ACP countries into the world economy. Naye world economy jeba incorporating and the gradual integration of the African, Caribbean, Pacific countries mu world economy was to plunder their resources, was to control and confuse their politics, was to enhance dictatorship, and was to distort the health of these black people. So it simply provided impunity. Choka ngabo bagamba nti their revised Cotonou agreement was also concerned with to fight against impunity, but yet they are causing impunity indirectly, and then promotion of the criminal justice, of which never government the ICC, International Criminal Court, they committed a political suicide. Kati International Criminal Court tesobola kubawo nga teina abadugavu, because genda kutuula ng'ewoze saani. Bano bebawe mundu, bebawachi, all of them. Repressinga endagano gye bayita the Lome Convention eyalimu ACP ne EU eyatekebwa mu nkola mu 1975. Awo Museveni sijja kunenya tewaliimu mu endagano, but you participated in this one ya Cotonou. So basoka ne bagidesigninga for a period of 20 years. Ne batekamu ebintu nga the equality of patterns and ownership of development strategies. Ne batekamu participation of the central governments as the main actors. Then they said partnership under the Cotonou agreement, never other actors, but come the private sector, local government, and the civil society. Only the people they can control. When they say private sector, techitegeza nti it is for those citizens abali mu ggwanga eryo. It's for a private person oba avuddewa. So control. Ngabola bono musajja asinge mwanyi mu Uganda ali eno Madudu emubende emwanyi nyingi ne munda batekayo ne airstrip ne basiba n'akatimba akalala munda oba batugamba da 10 square miles na yeyo gye wali ye Madudu munda gye bateka n'ekisawo kyenyo, they are excavating gold. Agenda ali Madudu agenda. So they are controlling the population nti emwanyi yazegirira nezitambula nezigenda paka ebweru. Profit nasigala eri ewabwe. This man is a German guy. Nezisigala eyo mu German. Profit yasigala eyo while using our soil. Taka lyaffe lyakozesa. Ettaka eryo lye bakuba emiggo emingi ne bagoba abantu Madudu ne Madudu Butologo, those areas. Era bakyagoba. The guy is expanding. Kati if the mastermind when endagaano has gone, agivuddemu mu kiri ekiragaano ajjabbe independently, these people should also go back home. African leaders should also quit. Why? Let me do some economic philosophy program yitidwa Powernomics. We have to have power and control our economics. Okay? In a society in which nearly everybody is dominated by somebody's else mind or by a disembodied mind, it becomes increasingly difficult to learn the truth about the activities of governments and corporations, about the quality and value of products, or about the health of one's own place and economy. Statement jikondesing. Mu kitundu ng'abantu kumpi bonna abasinga badominatingidwa oba nga waliwo abasinze ali mu buli kimu nga buli kimu yakirimu, naye nga akirimu lwa kutambulira mu ndowooza ye, ng'endowooza ye mwena gye mutambulirako, ebyo bye muvaayo ne mugamba Katonda yamutuwanga malayika buli kyasalawo kye tugenda naye. Nga these minds are disembodied minds nga tegalina the right wit
oba the right thinking ey'okubanga driving society ey'abantu bano abaddugavu okutuuka on the top of the pyramid to be illuminated baake kifuuka kizibu nnyo okuyiga amazima ku bikolwa bya gavumenti eyo erimu abo abadominatinze endowooza z'abantu nga gavumenti zino zisayininga endagaano n'ebibiina nga babirimbisa wansi wa private sector wa n'ebirala NGO n'ebirala webityo tosobola kumanya quality mutindo nagwebyo products ezifulumizibwa ze bakuwa naddala nakubulamu bw'ekifo kyo kiri kitya, how is the environment, biki ebyo bye baleeta bye bagira nga boolaba amakolero ago ge batadde mu bitoogo kuba nagamba ebitoogo byonna obiraba bagobamu bantu ate bazimbamu makolero mwe mugobamu abantu mugobemu n'agakyaki genda wano Miracle Center eno ya wano wansi wane kansanga gende yeno yakayanja nayo tunulira Lugala Liberty Manya Worship Center. All these people kakan bali mu ntobazi, but because these are corporations, they are not churches, they are corporations. Kubanga omusumba wagamba mulondo ono gwe balonda and it's easy to gather these people to come and drop them into a political big-eyed propaganda system for control. You can easily promote programs as mass immunization, whereby it is mass depopulation. Mwena mujja kunganira ku chachi eri NGO ejeba ekolechi mbweba geme hepatitis byobe ndwadde yonna endala on a medicine that has not been tried or tested by the scientists in that place. Mbumusawo na yet he has not tested the medicine lwakuba is a church for programmed fellow negro taina chakozewo, but they gather them there na ye nakiriza all of the things to happen on an NGO je batamanyi na waje yava. So if such a society exists, my friend, trouble is there. Your mind has been falsified. Your mind has been programmed and mentally polluted. Okay? So in such a society, okay, in such a society, we cannot really accept as Africans ngawa Branda Zulu to let such programs of stupidity and foolishness to prevail. Because such a society, also our private economies will depend less and less upon the private ownership of real, usable property and more upon property that is institutional and abstract, beyond individual control, such as money, insurance policies, certificates of deposits, stocks and shares. But now Uganda, you are not shareholders in your state's economy. It has been controlled by a few. Our very few, they are also controlled by the unseen arm behind. So, tugenda okwesanga n'akatini ke tulina nako bakatutte. Ntera nnyo olaba baganda baffe abava mu diaspora be bayita abasama. They have not done any help one. Muwoza abasama bazze tufunyemu. Nothing. Kubanga bwajja ayagala je ate ayeragire kumwe bana Uganda. Bwaba omanyi basinga kubeera mwenge. Ogwo mwenge ogwo tetugunywa, ogwo Germany ogwo tetugunywa, Belgium. Ebyo byange byamwe biri substandard. What do they do? Bwajja ajana asula mu hotel ya private owner atali mu na Uganda, first of all. Secondly, agenda kubanga akolachi, agenda kunywa John Walker omproducingira wano mu Uganda. Omanyi John Walker bamujjako omusolo gwenkalachi nga ayingira eggwanga lya Uganda. Tomanyi na kumanya. As ignorant as you are. So kati ignorance tomanyi kirieri sagala munyige. So kati bwajja agenda kunywa John Walker, agenda kubera ku Cedric Wicks, agenda kubera ku Zappa, agenda kunywa Scotch, atubukata andiko kulya emmere etalimibwa ne wano nti ali eri gye bali ebweru okubalaga nti ye wa standard ya wagulu
kati ezo zagamba nti alese abasama basasanyiza sente zituukako butuusi wano just in thin air kubanga bayagendo zigulamu tebikolebwa wano Uganda. Nanyini byabifuna mu family ya John Walker ekola Black Label n'ebimere ebivudde eri ebiritindi ebyo byowulira ebiveeyo ewaabwe oba biva Scotland oba bivaawa then neki hotel kyasuzeemu ajjamu amagoba tazza wano azaayo eri ku bazzukulu be Europe kati ne mulyoka mugamba naye abaana balina sente bayingiddewo eggwanga ligenda kufuna nothing because you don't know how the system works. Kati obwo buzibu your property nekyesaganga the private ownership of real usable property bintu bye tulina okukozesa and more upon property bifuuka institutional and abstract. Umanyi kye bayita abstract art kusigasiga biri awo nagamba the painter was okay nga kiri awo they are institutionalized abo be bawa tax holiday era be bazifuna so it goes beyond individual control. You can't control anything such as money, you can't control it zidayeri insurance policies gwete bakuwa certificates of deposits stocks emigabo ewamu n'engabana. So kitegeza and as our private economies become more abstract the mutual free helps and pressures of family and community life will be supplanted by a kind of displaced or placeless citizenship by commerce with impersonal and self-interested suppliers. Kasita kifuuka bwe kityo economy zaffe nga tetukyazinako control nga we as people free people kigenda kuwesanga nga family zaffe ne pressures amasanyu ga family zaffe n'abantu baffe betubeeramu bijja kubanga bali supplanting a surplus by a kind of a displaced oba placeless temuyina say toyina kyolina kwogerawo we bakuleetera butto oba tali substandard nga si mutuufu kasita bavaayo ne bakwata oba National Bureau of Standards oba statistics or whatsoever UNBS kasita bamugirira sente n'ateekako kali akagambo ka UNBS and miseducation nti tebabakkiriza temumanyi na kusoma ingredients zirimu biki zikola ki woziformulatinga kyekiriwo. We just take kubanga one officer bamuwadde sente n'akabondo ke kakola nabo bamuwadde corrupted by the devil's mirror the European money kati yawo n'agamba okay katekeko just yakagamba ako. And to make matters worse, how often we ba checking a product season bayitayo mulundi gumu mu mwaka ne ba checking a kyokka kisinga okunewunyisa kiri kimu with all people betuyina wano mu Uganda UNBS evaye etya netugamba 67% ku bintu ebiri mu Uganda bichupuli byayingira bitya lwaki mukkiriza ne biyingira nga bichupuli biba byayitawa in the first place singa bakola statement ngeyo a genuine voted president if he was a genuine voted and liked president of the state of Republic of Uganda he would act in the best interest of the people of Uganda by getting these criminal officials about Bureau of Standards or whatsoever arrest them. They have not done their job. Atenga tubasasula on the taxpayers' money so that they may accept intoxicated products to come mu ggwanga lya Uganda. Whoa, that's problem. We are going to find a way tugenda kikola tutya. So it means thus supplier akola in his or her self-interest. Okay? It is impersonal and self-interested suppliers. Yenga tachinywa. Wano bosanga omuntu nga ina company ekola amazi g'okunywa n'omugamba kwate chupa ya mazi ago onywe n'agamba nze ate sinywago. Agago your product tojinywa, you don't trust your product. Now
you release it to the citizens of Uganda and then we stay there. Kitegeeza ki? These ones bigenda ku affecting body system y'omuntu, the immune system. N'omwana gwagenda okuzaala ajja kuba nga ali mentally handicapped. They will not be ready to compete in this generation eyetaaga okuba nga abantu balina kye tuyita free thinking and critical thinking capabilities to be innovative. Agenda kuzaalibwa nga they are already unfit to come and compete n'abalala. So kati gw'omwana wo kyova olaba stupidly abantu boogera bye batamanyi, abulwa ssente. Let me give this simple example. Talina kyakulya ng'agamba abeesiimye bali mu kulya bulungi, ng'alaba ali mu kulya oli nkoko, mubiri gumala ennaku 7 ku breaking down enkoko because it is undigestible. Naye kati gogamba alidde bulungi, enkoko etamala na myaka 4 egenda kuwa bulamu ki ngate so kati ono nayeegomba emmere eyo n'agamba omusajja alidde bulungi, alidde omuceere abalidde gwa Vietnam guli oguva eri gye basula zirizi bamuyita Agent Orange gwe bateeka mu 2,4-D ali mu 2,4-D wano nemuleeta era ne bamugatta ne Roundup ne mufuuyira alidde bironga alidde bulungi ataddeko ne tomato sauce. Kati noga beesiimye abo balina ssente ezo. Kati gwe olw'obusente bw'obutini nogamba wayi nze kansibirire akananansi kano olosanga kanaatuulayo. Kati nogamba naye nze sina ssente naye ekirungi sirwalalwala. Katonda ekyo yakinyamba n'okiteeka ku Katonda nti yakuyamba tolwalalwala. Stupidity you say that. Katonda yanyamba sirwalalwala naye abo balya bulungi naye balwala. Naye nga weerabidde nti akananansi kano koolidde ascorbic acid ma vitamin C yeetaagisa mu mubiri gwo, omuyembe ogwo gw'osiibiridde, ensujju ezo z'osobodde gwe okulya bye bikutaasizza. Oli naaba ng'alidde kufa. Kati naawe oyo alidde okufa abaana bazaala be bateeka mu masomero ago ag'ebbeeyi ne bagulirira ebigezo ne babatuuza ate mu woofiisi ez'ebbeeyi nga okuviira ddala wansi maama we ng'akyali mu lubuto lwe yajja ali mentally handicapped tasobola. Kati bino ebisigadde ne bibeera bya artificial intelligence calculator, tasobola kubala jagira buli kyomugamba okubya amwaso tasobola to think nga ye yekka. Kati gwe bagenda okusomeseza amasomero agagabba ebigezo mugamanyi sijja googera mannya mugaoredde n'ababbi b'ebigezo mubimanyi mubibbanga. Omwana bamusomesa bigenda kujja and even in this fake education system. Kati oluvannyuma bigezo biguliddwa ne bitambuzibwa ate be balinawo taata we yali eri mu gavumenti oba ewalala omwana nga bamuyingiza yagenda okuba omukulembeze w'enkya. Oyo omukulembeze w'enkya yalina kuzaalibwa ntalina kuba mukulembeze because his mental processing has a problem. Abatalowooza bulungi kuba kuva mu lubuto lw'amaani omwana obwongo bwe buzimbibwa maama kikyalya na biki byalowooza. Maama waba alowooza kukuba bicupuli okuba buno obuwalaji buno obwonoonya abavubuka baffe alowooza mu kulimba sosoya tekubba sente za gavumenti. The brain y'omwana ono ali munda naye ajja kuvayo nga that is how obwongo bwe bukula. Kyokka nga maama alya eat to die mental retardedness inside the embryo. Kati omwana agenda okuva mu amniotic sac ey'ensolo bagiyita corpus luteum ey'omuntu eba amniotic sac mu amniotic fluid abagenda omuzaala nga is not fit. Kati ate ne bamulyoka bamupampinga in all of those channels ne bamuleeta mubaleeteranga omukulembeze. You think muba mulina gye mugenda? That country eba terina gye genda because the leadership is totally decayed and even rotten. Okay? Learn from Zulu. Tulimu powernomics. So these people are not going to help you. What does it mean? That although
we are not slaves. Tetuli baddu mulinnya kati kubanga tetusobola kusitulubwa kutwalibwa mu butale ne batutunda nga bwe kyali wadde abamu kati beetundayo. Wabula we are only free only within narrow limits. Only free in narrow limits. So kitegeeza nti for all our talk about liberation and personal autonomy, there are few choices that we are free to make. Few choices zobera free ogamba nti kati nsazeewo nkole kino nsazeewo kino. No, you are limited because you have free only within narrow limits. Questions would be, what would be the point, for example, if a majority of our people decided to be self-employed? Nkitegeera kyandibadde kitya abantu baffe bonna ne basalawo nga buli omu alina yeekozesa nga teri akudecidingira jangu nkusekitingidde obudde webuti ne webuti essaawa nnya bwe ziti bwe mulina okulya breakfast, because you are free only in narrow limits. Ebisigadde you are controlled. Mukitegeera, if you were self-employed and self-regenerating, it means you depend on what you produce, and again you decide according to your will. That doesn't affect society. Newe kiba kiganye ekintu ng'ekyo buzibu bw'amaanyi. So we find out that we don't have the freedom gye twetaaga. Ndoza ufolowinze bulungi nga bwe tuzze nti why the great enemy of the freedom is the alignment of political power with the wealth. Kyekisookedde ddala. The greatest enemy of the freedom is the alignment of political power with the wealth. Kasita okwata obukulembeze n'obuteekako obugagga, mumanya bo babagulire ki, babongere security ekola etya, omukulembeze yafuna omusaala omungi nga politics gufuuse mulimo. That's a problem. There is not going to be any freedom in that state whatsoever. These are programs n'abaddako balizira aba generations and generations, because the records zisigalawo, but they will know what we are speaking about kyali kituufu. Why? Because this political alignment with wealth destroys the common wealth. That is the natural wealth of localities and the local economies of household, neighborhood and community, and so destroys the democracy of which the Commonwealth is the foundation and practical means. We are not going to generate anything. Kubanga why? The politician will not want other people to be rich, kubaba gaga, because baja competing naye mu kalulu, because they buy, they vote. Kati ayagala abantu who are down nga bali suppressed, so that wamuwayo mutwalo namuwayo kakiro ka sukali agamba kanondo oyo. So omuntu oyo singa mu bakulevo yemu nga tosobola mugula sukali, tosobola mugula mutwalo nga gamba ffe tulonda omuntu ali competent, ali fit to be in office, oba tosobola mugula. Kati mutandika kulonda mwana wa mugaga tumusanyuse wendifiirwa aliwayo amabuga amangi. Those things, political alignment with wealth, is a cancer to society, and it is dominating in Uganda 90, in not even 99, 4,000%. Kitegeera n'owulira olina agamba bannange waliwo kansala omu sijja mwogera wansi awo twabeeranga nnyo naye era the genuine man yali mulungi somehow era mu kalulu ke, naye we yamala okulya akalulu abantu balina statement ze bayogera n'endabira ddala nti abantu bambi bazaaliddwa ng'obwongo bulina kuba bwe butyo, mental retardedness. Bagamba ne bannange sente eno yali no tannalayira nakulayira nga babayisaawo motoka bawangudde akalulu nagaba ne sente eno enyiriza
omulaba olumaze wangula akalulu omwana anyiririddewo byobufuzi bino sente zino zinyiriza kati nga kitegeeza akolera kunyirira kwe na bano bakimanya abamulonze not for society, then we have a problem. Buba buzibu bw'amaanyi. Why? The man whose whole life is spent in performing a few simple operations. Follow very well. Follow what I'm saying. A person whose whole life is spent in performing a few simple operations, of which the effects are perhaps always the same, or even nearly the same, has no occasion to exert his understanding or to exercise his invention in finding out expedients for removing difficulties which never occur. Wow. Mama complaining that tusoma psychology na philosophy nze kati I'm gonna call out to that. Tujja kumusoma mpola. Kitegeeza nti omuntu obulamu bwe bwonna nga abumaze nga akola bu operation obuli simple obutini obwamangu obwo nga effects zaabwo ziddamu kyekiddamu buli kaseera mu mpaakalulu ne mumuwa mu mpaakalulu nga waddayo eri addamu the same routine gy'abadde akola in the political system. Okitegeera? And all the time it is nearly the same. Omuntu oyo tayina kukirizibwa kubeera nga adeetawo okutegeerawo kwe oba okuteeka mu nkola mu kuyiya kwe temukkiriza bigambo bye kubanga byabadde ng'akola biri simple ate nga byefaanana buli kaseera keekamu. So he shouldn't exercise his invention. Tayina kwenyigira mu kufinding out expedience okujjawo embeera enzibu kubanga ye tezituukangawo yamanyidde buntu buli simple. Omwana akuze nga tamanyi nti basula n'enjala nga tulina wano first lady yatugamba abaana mulekerawo bateeka ku boda mugule motoka bagende ku ssomero. Such a statement. Ng'omuntu avayo ng'omwana akulidde mu mbeera nga tamanyi nti waliyo bambi n'ababulwa amafuta ne balinda omwezi kwe baliira oba n'emimuli kati ate nga najo baasi bafaamu abagagga tokyalina najo omenya mu muli omulise nga tamanyi kuva mu mbeera eyo omwana oyo n'avaayo n'amanya nti ffe twakula tuli bwe tuti nga amazzi tugasomba bwe tuti nga tutambula engendo bwe ziti nga tamanyi bintu bwe bityo ng'akulidde in a simple life. Talina kuba mukulembeze kubanga tagenda ku resolvinga buzibu kubanga tabumanyi. It has never occurred in their lives. So they are only used to simple operations. Kati I have a problem never president abagalo kusikiza abaana baabwe obukulembeze in Africa. Ng'omwana amuzadde because it is terrible. Tagenda kuba problem solver because he has not known anything because the mind cannot teach what it doesn't know. Bw'omunyumiza nti waliyo abasula enjala agamba kisobola okubaayo mu nsi ekyo bwe kityo. Era abantu ng'abo bw'omugamba nasiibye enjala akuwa option yezi satu lwaki wasiibye enjala. Esooka agamba wasiibye enjala kirabika obadde busy nnyo n'otafuna budde bulya. 2 agamba kyeka wasiibye enjala nti toyina appetite kulya. 3 wasiibye enjala kirabika oli munaddiini wasiibye. Those are the answers agenda okuwa. Now such a person, you shouldn't allow them to be heads in any department in society. Nyenda kuwa option ngengeri how the system has to move. When kugambye bera ko bubezi. So such a person he shouldn't have any occasion to exert his stupidity of understanding things or to exercise his inventions in finding out expedients for removing difficulties which never occur. Kuba ye tezibeerawo agenda kusolvinga ki? Why? That person naturally loses therefore the habit of such exertion and generally becomes as stupid and ignorant as it is possible for the human creature
to become. I told ya. Statement ogitegedde omuntu ng'oyo agenda kuluzinga naturally kuba embeera tagimanyi. N'olwekyo omuze, omanyi omuze eba mpisa mbi. Tewaliyo muze mulungi. Omuze ogw'okuleeta omuntu oyo anyigewo embeera nti agenda gitereeza, aba agenda kufuukira generally stupid and ignorant as it is possible for a human creature to become stupid and ignorant. Wow. So once you realize kasitochi manyanti the trickle down economics does not work, you will see the excessive tax cuts for the rich as what they are: a simple upward redistribution of income rather than a way to make all of us rich as we are told. Kitegedde kasitona amanya nti bino bakuzanyirako buno obwenfuna bwabwe, the economics, the trickle down economics, nti tebikola. Ojja kulaba kasitona kyetegereza nti ebyo bya economy kwize buligano yani Matiya Kasaija najja n'alimba Bahati naye najja n'agira governor najja n'alimba head of state n'alimba the economy is not bad nenga nfu buli kaseera sente zika value dollar erinnya zino kasitona akimanya nti these economics bwe bakwogererako does not work. Ojja kulaba nti excessive tax cuts for the rich are what they are. Babajirako emisolo kati mwene babajjamu emisolo mingi abagibagiddeko ate ne bagaba nejammwe emisolo kati ne titakola makulu kutufuula nti bagagga nga bwe batulimba tuwe tusasula emisolo tugenda kuba richer. Where? When you realize they are playing on you, kati zizo bali muzisala mobile money basala wane wa, it is not going to make any situations any good. It will not even go to comparative to they can't reach sparative. Mundo woze yojukira. We have comparative and sparative. Good, better, that is now comparative. Sparative is best. Kati they can't even reach comparative. They can't even reach at the first statement of good at all. Ngawe batulimba. Let's wait. Bagenda zisala guno ate mwetuli mwe muli bana Uganda. You could give them the years olabe transforming Uganda from manya still jiteka to middle income where oil pipeline je batulimba, where is it? Airlines ze batugamba, we've not seen them. Myaka emekeji sewo, all the time we are moving on propaganda and you are not waking up. Fetu ino kweterereza enseno nga tuli wamu ngaba na Uganda ngaba Africa. We are not going to follow the political cause of the state because it has rubbed the testicles against the minds of the people and it has sunk them deep beyond hell. Yeah. Serious. On the point, njagala mujitegere. With all bayita ba investor bajja they steal, they take. Baba wadde tax holiday, mwemne musasula holidays musasula ne be distributing and kati batugulire motoka za bulletproof. They have not worked moving towards the steps of uniformity. What have they created? Olemyo zimba amakolera agago ogatunze butunzi. Privatization. Ato itabali nti bazimbe wana makolero. You failed to manage yours and you privatized them. Now you are calling other people who have failed in their countries kubanga babadde bakola ebiri substandard ne babireta wano kati fene tukiriza all that garbage ayingire. Lwaki wabwe je bavudde kolero eryo talitaddeyo, lwaki tasigaddeyo? Because they are not expanding, but because they can't manage to reach omutindo the standards enonetwaniriza. And what happens? Ugandans buy the products they buy to die, eat to die, drink to die. So in fact, let me drop this, let me bomb the system anyway. We are in powernomics.
No nation has ever taxed itself into prosperity. Not that Chisujja kufuna ne wawandiika. No nation has ever taxed itself into prosperity. Teri gwanga lyali lyetaddeko musolo kugenda mu bugagga. Never. Because until you realize how easily it is for your mind to be manipulated, you will remain the puppet of someone else's game. Taxation. Bw'otakimanye mu bwongo obwo ojja kubeera nga buli kaseera bakuzannyirako ku bwongo. Obeere toilet paper ekozesebwa ku muzannyo gw'oli omuntu omulala. Lwaki? Tusasule omusolo tugenda kuba bagagga. Tugenda kuba bagagga. We basinga oteeka ate ssente ze bajje mu musolo baziteeka mu for their own interests. Batuwe motoka za bulletproof, batugulire mundu endala nyingi, batuwe motoka za kabangali endala nyingi. Does that develop you anyway? So security has become only for VIPs. Bana Uganda, you are left to die. It means so katwe kiba kyekyo fena tusasula omusolo buli muna Uganda bamuwe kabangali ne motoka ya bulletproof tugambe ya kati Uganda bajiwadde security. Why you chosen few? So if you realize no nation has ever taxed itself into prosperity, it is for the benefit of a few. Capitalistic. So any form of expression that ceases to be an experience and becomes an art form loses its glowing dignity. Fomu yonna ey'okulaga ekintu ne kirekeraawo okuba ekintu ekituukiddwako oba ekirabiddwa wabula ne kifuuka nti kyogerwako nga tukiboye bwe tuti nti bwe tuti tulina okyogerako bannayuganda bakkirize oba abafirika bakkirize. Ekintu ekyo kisuula ekitiibwa kyakyo ekyokwaka kubanga kiba kifuuse kyova olaba bagamba oyo tetumuzaayo tetujja mulonda because their forms of expression they ceased to be experiences and they became art forms whereby they lost their glowing dignity. Okay? Era bw'ogenda okwetunulira n'otunula nga mu ekonomi ye Uganda. Kiki? Mulina ekintu kyemutatera ku notisinga. Muyina ekintu kyemuta notisinga. Ate simanyi lwaki muganyo kinotisinga. Muganyo kyekenneenya. Naye bw'otunulira bulungi embeera gye tulimu, endwadde ze zisinga okola ensimbi mu ekonomi yaffe. Ne zizijjamu, ne zitwala. Disease is the biggest money maker in our economy. Buli kayumba koyitamu balina bo Panado, balina yo buki, bakola ki, ndwadde kino gendo ogule, gendo ogire, gendo otwale on a daily basis. So, that one who benefits from you being diseased, what can that somebody do? Kubanga wabayina company ekola eddagala eryo nga temulwala aba abulira obuzibu. Lwaki tajja wano n'afuuka investor n'atandika okukola product nga ya bbeeyi ya wansi nga mujjagala ono taseera amazzi ge malungi ono walagiwe ono emmere ono enkoko ze n'ataseera. Remember abajjako tasasula musolo tax holiday okitegeera ate mwe mugula ku cheaper price naye mwe mulooza mugula ku cheaper price nga mugenda kulwala ate ye abeere nga ate abaguzalira eddagala ku bbeeyi eya waggulu ennyo kuba yalikola. And it becomes, hence, disease is the biggest money maker in our economy. Kitegedde ekintu ekyo. So, it shouldn't be, in fact, this is what we should be doing in powernomics and whatsoever. Tulabe engeri gye tugenda ozimba. I'm going to give you steps. Engeri gye tugenda okuzimbamu. Ekintu we tulina okikwasaganyamu. Bano abakyali mu Konatawa agreements ne walala. Just click them off your head. So it should be
it shouldn't kwegamba tekina kuba. This is what has to happen. If disease is the biggest money maker in our economy, what is the problem there? It shouldn't be the consumer's responsibility to figure out what is cruel and what is kind, what is environmentally destructive and what is sustainable. No. Tekina kuba buvunanyizibwa bwa consumers agula product okumanya kiriwa ekirungi oba kiriwa ekibi ku bulamu bwange oba kiriwa ekyonoona obutonde bw'ensi yange oba kiriwa ekisobola okubeerawo. Tegulina kuba mulimo gwa consumer. No, it shouldn't. Cruel and destructive food products should be illegal. Simple. Tekina kuba kya consumer nti gwanya gambye ogenda oguleyo nga kirimu bwe kiti oleto kyeddagala n'olikuba abantu nga lirimu aluminium. It shouldn't enter the human body. N'obaguza ebizigo nga birimu in fact oba eddagala erimu nga lirimu mercury shouldn't be in your body. Afrotoxins zino zonna ziyingidde. It shouldn't be for the consumer, because something illegal should be illegal, not accepted. Gwe ofa kasita bampadde ka kasolo, of which akasolo kogize tekagenda nakula abantu olidde n'enguzi. Nokkiriza ebizigo ebirimu hydroquinone ne biyingira eggwanga. Hydroquinone mutulimbye nnyo. I denounce you as Africans. You are traitors. Whoever sells such products, you are a traitor. So, we do not need the option of buying children toys made with lead paint. Oba paint, gwe tusiiga enju zaffe. Tekina kuba option nti kangule atalimu lead kuba lead mubi. Oba bino bidole bye babaleetera eby'abaana biriko paint wa lead. Kyokka ddole omwana akomba kidole ekyo kubanga omwana waliwo stage gyatuuka eyokomba abeera developing a sense eya testing. Kyova bagamba tomuboggolera era omuyita n'atandika omogoka. Kati wano okweyokya abaana abo ne beeyokya omuliro aba akula ali mu develop sense eyaki eya feeling. Kati wegumala omwokya taddamu gukwatako n'amanyi ogw'omuliro. Kati wano oguze kidole akyali mu level eyo buli kyakwata ateeka mu kamwa aba ku testing. Sense ya testing agikuza. Kati ate omuleetedde guddolo guliko lead paint. Lead ayonoona ekibumba. Ekibumba is the blood reservoir. Mu mubiri gwe musinga okuba omusaayi yaze reservoir. Kati ate ali mu kwonoona kibumba agenda kwonoona ensigo. You accept dolezo bwezityo zijje nga tumanya abaana bazikomba. Tukirize ze bayita aerosols oba perfumes nga zirimu bamuyita chlorofluorocarbons. Chlorofluorocarbons zikirizibwa zijje mu perfumes ziyingire ziyonoona omubiri zireetera abantu okuba abagenda kusanyalala zigende zibalwaze arthritis emisuwa gyesibe. We accept those ones. Oba tukirize medicines. Lwaki tukirize eddagala eritaliiko side effects? Eddagala eryo buli ddagala lina side effects kwagaga abazungu. They should even label side effects twagambe lwo teriiko side effects tetujja ligula. Mwe mugula eddagala erireeta autism. Abaana okubeera tebabalansinga na reality tebayiika amalusu. Autism. Medicines that are not labeled with side effects, we accept them here in the state. Sure. We don't need the option of buying factory farmed animals. No. Genetically modified seeds. Neba parkinga. Neba leteno. We don't need factory farmed products. It is a factory farmed. It's not in a natural status. Nojukira we nabagamba what they do. Mwabanywe bitata tebye byobuunga biba homogenize ebiva ebweru. Ente bazikwata ne baziwa omuddo guli mukuze guli genetically modified. Kitegeeza we zigulya ne genes zaazo zikyuka munda. Bwe zikyuka
wolye nyame yo nawo genes zo zichuka ne zita operating on a best system kati oba toli in touch with the reality and the sense oba ina psychosis. You are olya kulaba ngo omulamu but you are mad. You are like these preachers, psychosis. They are not they are not in touch with the reality. So kati amatagali bazikuba nagamba bamuyita bovine stimulating hormone. Bovine stimulating hormone olumala chakola akwata amazzi gali tissue fluid aba mu mubiri oba mu nte kyovula abaziba zinywa nnyo kati nakyusa tissue fluid yo namufuula amasira then ne ga directing was straight by the prolactin hormone ne gajja eno mu ada gye bakamira kati mwene mukama oba okama mata n'amasira kye bakola ne bakola ki ne ba homogenizing ne baga homogenizing, it is to put under hot temperatures ne baga full ensano okugalemesa okufa amangu because galina mu pass discharge amasira kale after they pack and bring in Africa and sell. Ministries zaffe ne zikkiriza naffe tulyanga abazungu. Shame upon you. Kitegeera, these are factory farmed products, we don't need them. So what is the point, Mr. Grand Abbott? You know, tugamba the earth and sea is a very small stage in the vast cosmic arena. Cosmic arena in the cosmos. Omuli ze tuyita planets, omuli asteroids, omuli the stars, constellations, omuli je bayita Milky Way, omuli je bayita the galaxy, all of that. We are at a small stage. So, think of the endless cruelties visited by the inhabitants of one corner of this pixel called the earth on the scarcely distinguishable inhabitants of some other corner. How frequent their misunderstandings have and how eager they are to kill one another. How fervent their hatred amongst these people of the planet. Endless cruelties, more greediness, very greedy. Buli kaseera you accept products ezo nezingira mu bantu. You see what happened to Somalia of recently, Mabega Kaun in 2000, was it 2007? 2007. What happened to Somalia? The natives of the Americas. Ne babaletera nabo engoye ezimu era nga nazo zirimu smallpox. To see how is it. I wish I'd come with those photos in the Tuesday and you see, but I have them. We shall see them next time. So next time bajja kubaletera a person capable of take smallpox mungoye najja nazibawa oba mu mablangiti najja, is capable of baba obutimba obulimu another disease ngeze nsiri eziri genetically modified nga nakusomesa one what happened, and then they set in. So all those endless cruelties visited by the inhabitants of one corner ne bikyaliwo eno kubaddugavu nga bivudde ku kona eri ey'abazungu. Ne wabawo butakkiriziganya among fellow blacks, among whites, among the yellows, among the reds. N'abantu gye bali iga okwetta tujja kubakuba mu beewa abo tujja kkira ki. So think about the rivers of blood spilled by all those generals and militants, so that in glory and triumph they could become the momentary masters of a fraction of a dot. Kati bwebuzi bwatawo bwe tuyina, you don't think oli naakola all those wars naakuba kyokka baakuba ate be bandibadde bamuwa omusolo. Kati just ng'ayagala kufuna kitiibwa n'abawa nakkiriza products enfu zingire mu bantu, nakkiriza mass mind control ku bantu lwakuba yagala glory and triumph, ekitiibwa n'okusuutibwa
mbwabeere nga he's a momentary master kubanga tagenda kubaawo ebbanga lyonna ojja kugenda n'abalala basigalewo just a momentary kaseera katini master of a fraction of a dot bantu batiniwe batu oyagala odominating ensi yonna nga togidominatinze but you cause all these things to happen and this is what the establishment has been. Now it's time because here in Powernomics is infused with a trademark of creative thinking and answering questions such as these are the questions that twagala to them in this way as we go back on top as we figure out our own way, not in a slave master's way. Bano je batu driving taxation all the time. Taxation doesn't do anything. It's only to grow abalina to dominate abalala. So that's why I was complaining. Wetubanga tukoze sente nti tuwaddeyo ngezaffe abantu abaddugavu tuwaddeyo nti sente ku initiative y'obwakabaka bwaffe empire ya Africa niwe wala tetwagala kuteekawo avenue ate zigenda kubanga zigendamu product ate zoli omuzungu ezenfu zotamanyiko zotakolako na research tetugenda kukolawo initiative zigenda kuleeta ate muzungu afune n'ettaka wano nedda kubanga togenda kuŋamba ogenda kuzimba muganzi lwazza nga tebagenda kutundiramu butungulu bulimi bwa wano nnyanya ezaffe eza wano nga bagenda kutundiramu bintu bya mikebe ebitakolebwa mu wano kitegeeza okoledde omuzungu a place a store wagenda okustowalinga ebintu bye ajje alisa abantu bokufa nga te sente wazijja mu bantu bazimba bwakabaka kudda ku ntikko togenda kuzimba villa kigo ozimbe nyumba za bukadde lukaaga nga abantu bo bayingiza mutwalo gumu buli lunaku kitegeeza omuzungu alina obukadde olukaaga yagenda kujja agule enju olwafunye n'ettaka wano ewatali waabwe okitegeera. That's the problem. We have to think why, because we have to infuse ourselves with trademark erina kye tuyita creative thinking n'okuddamu ebibuzo webiti. These are the questions we must answer in Powernomics, African Powernomics. 1, why are blacks the only group that equates success with working in a white corporation, in a government, or the entertainment industry, still painted with another white mentality? Lwaki abaddugavu be bantu bokka ababala omukisa gwabwe singa baba bafunye omulimu mu kitongole ky'abazungu afunye ekyeyo ng'agenze okukola mu bazungu oba ng'agenze mu gavumenti efuga eggwanga eryo naye ng'efuna funds eziva mu bazungu okitegeera oba ng'agenze mu music industry atuuke muli ayambale engoye ezifaanana ez'abazungu ayimbe music afaanana ow'abazungu mu bivuga eby'abazungu. Lwaki tayingira industry ng'amanyi we nabe ngoma nganda we nakuba zino we nazina kadodi neki tekalabwangako mu Europe nja kutunda naye ayagala ayimbe abeere in a European style? Why? That is one of the questions. Lwaki abaddugavu be bantu bokka abalowooza nti omukisa gwange kasita gunajja ng'omusumba agenze mu America? Lwaki omukisa we gunajja nga father agenze okusoma ebweru? Father agenda okusoma ebweru family yammwe yeesimye babitugamba nnyo family yaffe kubanga mwebali banko bange. I don't want even to know. They wasted our children katsinga tulina abenganda baffe bangi. So why is it that baddugavu bokka bwafuna mu NGO ey'abazungu bagamba agaggawadde? Lwaki be baddugavu bokka beebala nti watuuka mu gavumenti efuna funds ez'abaddono okuva mu Europe bw'abala nti kati oyo agaggawadde minisita oyo akola mu gavumenti oyo kati oyo agaggawadde? Why? Those are the questions. That is question number 1 muginoting. Question number 2, how did the power and wealth, businesses, resources, privileges, income and control of all levels of governments get so disproportionately distributed into the hands of the Western society or the white society?
how did the power and wealthy businesses, okay, resources, privileges, income, and control of all levels of government get so disproportionately distributed into the hands of white society? Chitya chitya nti amaanyi obugagga, businesses obugagga, ebyobugagga byaffe ebyomutaka, n'okufuna privileges okuweebwa ebitiibwa, bajjako tax holiday ne bakola ki, babagulire, omuzungu yasooka abaafuna income eyingira mu ggwanga nga banka ya Uganda buli lwakuna abazungu be bagiteeseza nga be bafiiringa ini ne budget yammwe. Control za government yonna bwe mugaana okugira kino nga tubateekako wano tetukyabawa buyambi. Government balina ogirowooleza kati mugende mu lukiiko luno mugire bwe muti. Balina okubayo n'omuzungu astampingako bagambe ya kiwedde. Kijja kitya nti kyagenda mu mikono gy'abazungu? Problem. Eggwanga okuwangaala, president w'eggwanga eri alina okwekwatayo president amuwe ebyokulwanyisa eggwanga liri ery'abazungu. That is power control and government control. Bw'atamuwa agenda vaako. Why? Because he has misappropriated the funds of that state and the people want changes. Now to grow yourself, you have to have a white person to come and confuse the politics of the black people. That is question number 2. Question number 3. Industrialization brings many economic benefits to the geographical locations where it occurs. Okay? Why has Black Africa never been industrialized, and how can it be done? And all the industries that have come, why have they done harm and not improved the lives of Africans? Batugamba amakolero galeeta ebyenfuna bingi, economic benefits in geographical locations mu bifo ebyo gye gabeera. Naye lwaki Africa tenafuna makolero ago agaleeta economic benefits, wabula go galeeta harm than good? Ne babagoba mu ttaka, kiboko n'ekaabatiya gaasi, emiggo n'amasasi, abalala ne basibwa. Abazadde ne batoba okujja abaana baabwe, poliisi ne bajjako enguzi. Omutta tugenda bwe tuti ne bwe tuti. It has just brought problems. Gateeka mu bbanga greenhouse gases, kyovola abasizoni zaffe zikyuse. Tetugasasuza carbon credits ne carbon debts. Lwaki? Why? Those questions in powernomics, they have to be answered. Question number 4. Why do visible blacks and black leaders avoid blackness and black people in general? Lwaki abantu abaddugavu n'abakulembeze ng'obalaba baabo baddugavu beewala okuba abaddugavu? Bagala ku behavinga mu mbeera etali yaabwe, ba behavinga mu mbeera ey'oli. Lwaki? Buzibu bw'amaanyi. Kyova olaba we mubaawo omuzungu basooka ne bamusavinga mangu. Era Kofi at last yawo nakubaako awo mwala waawo oluyi seriously. Wadde country club eri awo it used to be American embassy. Nazze dansa bya kachayi kange kati aterwa kuba abazungu batuuse mu kifo ky'ogenda okundeetera akachayi omulala waiter akole ku balala order bana abazungu abazze yasala busazi n'agenda mu bali n'asooka abaleetera chayi we yaleete wange namukuba bukubi luyine mga get yourself a lawyer tugende mu kooti n'enfuluma n'engenda. Lwaki? Privileges musooka ziwa bali. Lwaki mwebala mubanga abeewaddeyo okweraga nti you are minority but the other ones are the majority, oba okweraga nti they are the superiors? Why do you transgress yourself to that level? Lwaki? Kubanga that is an effect eya slavery and colonialism. Nti buli kaseera omuddu wasokanga kusavinga master, the slave master. Katichi, we have to fight that misbehavior. In fact, radically womulaba yakikola eyo n'asooka n'agaana gwe n'agenda eri nga ina self hate
amongst the blacks nga ina love to go to the enslaver, treat them radically, those blacks. Royal wa munyindo tujja kulwejja fekka munyindo. No goddamn white fool is going to come and help the situation that he messed up in the first place. Buzibu bwa amaanyi. So in powernomics, African powernomics, we are trying to find this. And we are going ngenda kubawa how we shall be having divisions ezijjo soka in order ngabo zino okutambula nga zikola. Okay? Then waliwo ne question endala gye tulina okubuuza. What enables a constant stream of immigrant groups to politically, economically, socially dominate blacks? Kyekireta ba immigrants ne bajja wano mu byobufuzi ne badominatinga. Omuzungu wayingira mu byobufuzi nga akalulwa. Era nasanyuka nnyo nga Ian Kiraka bamukubya akalulu. Kuba yasooka ano n'abeera nga makindi yagitwa ningamba ne banaye. Why do we accept mbu yakyusa erinnya n'afuuka wano? It doesn't apply. Why do they economically we bajja wano mu byenfuna nga resources zonna ziri wano? Waki batudominatinga? Why do they socially dominate? Nga ye waliwo story mu biseera Dr. Kihurankobe yayimiriza olutalo ekonge eyo myaka gya 2-3 eyo nti mubayekera be baali abalwana government beri mukuba nga mubayekera mulimu bano ba arms dealer abazungu. Kati mukulwana eyali ali kulembera eyo gundi egenze baba bali mukulwana bali ku battlefield omanyawo baba muje bayita extended formation owe bayimiriranga bali webate. That is extended. Single file formation yenu je bayitambulanga bakola patrol. Extended baya gundi ya POM, public order management, oba battlefield eyo. Kati bali wali eri mu extended formation kati ate alaba kulika abazungu ate akwate essimu agamba siginola nakubira afande muno mulimu omuzungu kati ogamba omuzungu naye tumutte. Why do they dominate? Ali ku side y'abayekera balese wano arms to kill your people. You first shoot that fool. Okitegeera tovola banjagala nyate military police ye Uganda. Military police yo weba mu public order management n'abazungu baamwo kubiramu Gasiya bonna naye ate kati be mulina osooka kubanga they are not even supposed to join in our issues. African problems should be solved by African people and solutions. Why? So why do they dominate in politics, for example? Because in politics, how is it that blacks can be monolithic and royal political supporters, yet their group receives no quid pro quo benefits? Netuwagira ebyobufuzi ennyo netugenda muki naye netugenda owunzika nga we are messed up because that's not our that's not our game. So with the powernomics, the mindset prepares blacks to take strategic steps to create a new reality for their race. Strictly kyetukola mu powernomics muno eno mindset ndowooza empya etegeka obwongo bw'abantu abaddugavu okutwala emitendera emisufu emigulumivu ate egy'amagezi ag'omusono okutondawo ekifaananyi ekipya ekituufu eky'abaddugavu ewa kye tuyita guidance kwabo abaddugavu abagala okuleta okusupportinga kye tuyita black self-sufficiency kwemalirira ebyaffe nga tusobola obyetuukirako. Okay? Tetulina bulwadde tetunakuba mulanga ewalala. Some folk
some white folk from Germany ayagala kuvaya jakolechi atandika tutegerera embeera engeri gye tulina okweyisaamu kati mwe mwetaaga kujjanja bandwadde eno kirabika muli balwadde. So in this status we don't think you fight fire with the fire best. No, we think tetulowooza nti osobola okulwanisa omuliro ng'okozesa muliro n'osinga. So tulwanisa omuliro nga tukozesa mazzi best. Tugenda kuba tulwanisa racism nga tetukozesa racism, but tugenda kuba tulwanisa racism nga tukozesa solidarity, okwebereramu n'okwetegera ng'abaddugavu. So tugamba tugenda kulwanisa capitalism, tetugenda kumulwanisa capitalism nga tukozesa black capitalism, but we are going to fight using socialism, okwegattibwa mu businesses zetugenda okukolewamu. Tulina okuyimirira tuogere tugenda kulwanisa all these reactions. We are going to fight the reactions from these attorneys, these white people, with all of us people getting together and having an international pro-relation revolution. Nga fenna twegasse wamu revolution nga yaffe. And what is the best thing? To first check our mindsets. Tuzirowooze, then we shall go into the business. I'm opposing a social order in which it is possible for one man who does absolutely nothing that is useful to amass a fortune of hundreds of millions of dollars or shillings, while millions of men and women who work all days of their lives secure barely enough for a wretched existence. Ndimu kuwakanya yo social order eretera okubanga omusajja omu abeera completely nga talina kyakola, is seated chewing the fat of the pork and all those filthy feeds, atudde naye ne twesanga nti ate ayina ensimbi ennyingi zakozesa okontrolinga abalala, kyokka nga takola bingi nnyo abeera waatudde nga mugagga lwakuba nti ka parliament katuddeyo mu mwezi emirundi 3 oba emirundi emeka n'aba nga ayina nnyingi. Naye bambi abasajja bukadde n'obukadde obw'abakyala n'abaana bakeera ne bagenda ne bakola obulamu bwabwe ne bakola essaawa nnyingi nga tebalina kye balina. I'm opposed to that order of life. So why? Because the essence of capitalism is to turn nature into commodities and commodities into nature. The living green kugamba bafuula obutonde ne babufuulamu ebyamaguzi ne babifuulamu capital. Kati gwe omuntu a natural person ofuuka ekyamaguzi kubanga bakutakisingako bakujjako sente bakujjako, kati gwe ekyamaguzi n'ofuuka capital waabwe. They turn nature, bafuula omuntu ne bamufuula commodity. You become a substance gye bajjako sente. Now from that substance you become into capital, go fuuka capital waabwe. Chovola babo babeera eri nga beeyagala. Because why? Nti ensi life ya green baji transforming into dead gold bricks, yeah? And with luxury items for the few and toxic slug heaps of the many. Okitegera? So ogenda okutunulira nga ennyumba ezakalina mansions, the glittering mansions overlooks the vast sprays of shanty towns, kalina ennungi zitunulidde obuzimba obubi, where in these houses obo mwe muli abantu abali desperate. Demoralized humanity is kept in line with the drugs, television for lying them, and armed forces. Maje kuba kumisa TV zitabasomesa reality na radio wawuliza amawulire nalooza ategedde nnyo agenda kukyusa ensi, nothing. Ne babateeka ku ddagala, you are drug addicts all the time, quenchers to quench your thirsty soda, lwanywedde soda nti alaba alidde bulungi, but this is control. Bonga bali eri mayumba waggulu beeyagala. We are not going to accept that. So waliwo engombe gamba, by the way studio line eri open 0414698420 nga bwe nkusomera our system tugenda kubanga tugitereeza tutya. One time kankugambe olugambo, a master said,
a true gentleman is one who has set his heart upon the way. Omusajja omutuufu oba omuntu ali gento yoyo omutima gwe nga yagutadde dda ne gugenda eri olugendo lwagenda otambula gwamusooseyo ayagaliza abantu. And then a fellow who is ashamed merely of shabby clothes or modest meals is not even worth conversing with. Lugero olwo lukwate bulungi. Confesscus yalugamba nti Master said, a true gentleman is one who has set his heart upon the way. A fellow who is ashamed merely of shabby clothes or modest meals is not even worth conversing with. Lwaki? Because ono omuntu aba ali greedy. Omuntu oyo atya nga awulira alina ensonyi okuba nga ali mu ngoye enkyafu mukko oba zitali ntuufu naye nga kasita ziba nga yazekoledde kyekisinga n'okulya emmere nti olina omusaala alya n'abikka emmere eyo nga tayagala olabe nti munange gye ndidde ke kakatogo kange kendidde. Omuntu bw'atyo nga alimba embeera yeefuula simati naye nga tali alya emmere ng'abiseeko muleme kulaba mbulwakuba nti alaba ejja muswaza. Omuntu oyo teyeetaaga na kunyumya naye because that person is full of greed and materialism. Those are officials ba government be bakyasinza okikola bali eyo gye beekwekera eyo lwagize n'atumya bandeetere emmere njiriire eno saagala bali balabe emmere gyendya kitegeeza alina omululu ayagala anyagulula ewalala alyoka ali eyo ennungi ey'okweraga is not ready to serve the people. Kitegeera. So what happens to people living in a society where everyone is poor or when everyone in power is lying? Kyekiberawo ku bantu ababeera mu society nga buli mu society gye tulimu buli omu ali mu kulimba balimba, they are stealing, they are cheating, batta ate nga mu mitima gyaffe tukimanyi, we know, but we know. This is very funny. Question yourself, in fact, what happens to people living in a society where everyone in power is lying, stealing, cheating and killing, and in our hearts we all know this, but the consequences of facing all these lies are so monstrous. We keep on hoping that maybe the corporate government administration and media are on the level with us this time. Buzibu bw'amaanyi bantu aba babeera mu society nga bamanyi nti buli omu ali mu buyinza, ali mu kulimba, abba, akiitinga, atta, nga mu mitima gyaffe tukimanyi, nga abantu abo kye batyako kimu nti batya okusasulira omuwendo ogwa these monstrous acts nga bazoogerako. So ne tusigala nga tulowooza nti maybe government eno n'abali mu bitiibwa abalamuzi n'abalala n'emikutu gy'amawulire nabo kirabika bali mu level y'emu ng'eyaffe. So Africans remind me of saviors or of survivors of domestic violence. Bwe buzibu abantu abali mu mbeera eyo banzijukiza survivor ng'awonyedde domestic violence yakubiddwe waka embirizi ne bazimenya n'agamba nawona embirizi zaawona kati osigenda kuddamu kukola ki chifuna kyokka. This is always the hope that this is the very very last time one whose ribs will get broken again. Nemwerimba nti kirabika gwe mulundi ogusembayo embirizi zo bataddemu zikuba omusajja oyo atazikuba oba omukazi oyo leero mponyo omusajja abadde anzise enkyane muddamu era n'akuddamu kati bwe bwobwongo bwe muba nabwo mu life gye mulimu. So tulina okuba ne plan esooka, structure zirina kuba by divisions. Tulina okuba ne kituyita the division of economic planning and development. Eyo weeri era nga erina kuba nga ye foundation esingira ddala obukulu. In fact plan yeno yeetaaga kuyitamu full scale program namba naye nga tulina ne division eya political action, then tuba ne division eya public education. Eyo yesinga obukulu nayo. Lwaki? Division yeno purpose yayo is to achieve a higher standard of teaching, okusomesa okwekuntikko eri abantu bafu abaddugavu era
ne ba student esomeseza ddala kuva ku wa myaka emeka okudda wansi teriyo eno nsome gamba namala okusoma no eno tubeera tusoma tustadinga tulina kati singa tulina kye tuyita weather calendar nga weringa tumanyi mu mwaka guli okusinzira ku kino kijja kubawo obanga tunotinga mu mwaka bweguti omwezi bweguti embeera y'obudde yakyuka bweti ne bweti ne tunotinga ne tuwandiika so that singa kiddamu okaringa tujjukirayo ne tuddayo ku chat eyo ne tugamba kati ekitegeeza mu biseera bino nzige mwe zaagirira kino kati naffe ekyo katukyetegereze so baina okubanga mulimu kye twita education for the black children n'abavubuka n'abantu okuzimba kye twita the best system of general adult education mu communities zaffe wabula mulina okuba mu division esooka eya foundation eya direct research field research ne training y'abaskola okusomesa abayivu okusobola okubanga bamanya embeera emu ey'obulamu bw'Abafirika the aspects of the African life ewamu n'ebyafaayo ebikwata ku Bafirika ne basooka beezuula endala tulina okubaamu ne kye tuyita the General Publishing Board wansi wa division eya education oba ya public education tulina okuba ne textbooks obutabo obukwata ku biraga Abafirika biki bye bakola the progress of the race ebyafaayo byaffe n'achievements ze twali tukoze ze basitinze down tulina okuba ne empapula newspapers nga a professional journal y'abakakensa aboogera ku agriculture olwogera ku health olwogera ku kulya nga tumanya nti tuyina diet nti kati omwezi guno gwonna tugenda kulya raw food fenna tulina kulya mmere raw status kwegamba tubeere nga tulya mu ndya ennungi eri health then muno mwe tulina okuba ne kye tuyita the community action newsletters ebbaluwa eziva mu bantu nga zipublishingibwa action eziraga ekituuse eno kino kikozebwa ekiti eno tufunyemu obuzibu bwa mbeera bweti ne bweti so that people can sit for problem solving omwo tulina okubamu ne kituyita the committee of visitors strictly committee of visitors eno these committees zirina okuba nga ziri acquainted okumanya abasomesa abayizi ebitabo abaana baffe be bagenda okusoma ne learning material bye tulina okusomesesa abaana baffe tuvire ddala wansi nga tumanyi nti it is going to be an organization mwena temusobola kubeera involved I'm sorry not all of you tujja abali dedicated be bajja osikiriza abalala kubanga abamu you can't manage to take on this route you are already weak ebiseera ebisinga you are weak too much admiration for the white folks kati we are not going to carry you in our plan no so simwenna bamu na bamu betugenda ogira ne plan eno nga bwegenda otambula ne plan mpanvu era nga bwe njikuyitiramu ja kuba ogimanya naye ndaba essaawa zammwe ez'essimu nzibamaliddeyo naye nga osobola okukuba essimu nga bwe tugenda mu maaso nga bwe tumanya plan muganda wange Walugembe ate oyitidde ku yange oyitidde ku yange yeeno mukwano gwange oyo ojja kutereera Walugembe Dennis so tulaba ku plan eno ojja kukuba essimu ya 0414 69 84 20 eri ku screen yawo wansi onabo oyagala okuteesa ku nsonga eno eya African Panomics so committee eno eyaba visita ebegenda genda wawe tu establishinze ebintu byaffe wawe tutadde ebintu bye tugenda okusimba kessira ena okudetermininga to what extent if is there any anti-African and anti-black feelings eri mu basomesa abasomesa abaana baffe kubanga osanga abasomesa history bebakyasinza okwagaza abaana baffe abazungu oyo European history tulina omujjawo nga tetulina mukolera bigezo just to mwogerako how evil they were and all their things we have to study owaffe atukwatako agenda okuzimba abaana baffe psychologically and philosophically in line with the African system kye tuyita the African Shishata system. Yes, Steve Africa. Hello? Esebo isingoma. Okay. Okay.
Okay. Gosh. Mr. Ambogo, the studio line is not right. It's not right. It's 0414, not 0141. It is 0414 698 You can correct it there. The studio line you've typed is not the right one. It is supposed to be 0414, not 0141. So, esimu eyo eri kugundi awo sintufu eyafe eri 0414 698420. TV Africa. Hello? Hello? Esebo ani ono? Esebo. Esebo. Ashe mukulu abigaba. Oyabadde abigaba. Mr. Ambogo, that studio line is not the right one that you typed. You change it. It's supposed to be 0414, not 0141. It is 0414 698420. The studio line in tooth. Yerikao sin tooth. Producer Jimmy sends out. I know Teresa. So gatugenda maso ne grand plan yafe kugambye simu eri 0414 698420. Bwe tugenda mu grand plan yafe tulina okubaamu nekye tuyita mu department ya division of economic and planning, tulina okubaamu ne political division, education division, tulina okubaamu ne gye tuyita division of community services ne division of youth activities. Kati mweno ya planning and development tulina okubanga tulina mu department eyitibwa Department for Promotion of Community Cooperative Enterprises. Eno department ngena kupromotinga milimo egikoleddwa mu community eyo nti abo baba bo basunsula pamba gwe mulimo gwabo gwaki okusunsula pamba tusobole okubanga tumujjamu engoye. Can you imagine ne bakwata pamba ava wano n'ebitundu ebyekabale ne walala ne bamutwala mu America nga pamba kilo sente ntini nnyo kati ate ne bakomezaawo ne baguza olugoye olw'ebbeeyi oba ne batwala ne bakubako dola kubanga dola bazikuba ku pamba kati ne linen ne tukkiriza ate ne batukomezaawo pamba oyo ng'alimu emitwalo 37 nga kilo emu egenda kuvaamu obukadde nga 5 of value yabo gye batutte wano naye nga gwe bakuwadde mu shillings nga 13,000 mu kilo emu bo ne bagenda ne just teekako langi waabwe ne bafumba ne bakomyawo nti $10 n'okwata ezizo era n'ogula nti ogula $. We cannot accept that. Tulina okweproducingira production okubanga eri ku ntiko waggulu awo. Tulina okuba wansi wa department eno walina okubaawo kye tuyita conducting a survey
okudetermininga kintu ki abantu bye beetaaga era bye basobola okukola, then ne project okubanga ewulikika, soundness of the project. Then ekyokusatu wansi wa department eno ya Department of Promotion and Community Cooperative Societies oba Enterprises, tulina okuba nekye tuyita community enterprises ziri nationwide okwetoloola eggwanga, wabula nga zi operatingibwa abantu abali in this program ey'okugenda okuliberatinga the economics ez'abantu abaddugavu nationwide mu town, abasobola okuoperatinga chain ya stores, obutale nga balina kye tuyita obutale buno for massive buying power, nga tusobola okugula products endala ne tuzezza nga zikyaliro mu kifo ky'abaana bagenda oziguza oli agenda ozi-exportinga zigenda ate bazizzi, ffe tuba tusobola okuzigula ne tuziyingiza ne zijja waffe ne tubeera nga tuzijjako n'ebirala ebizivaako nga residues. Food market stores n'ebirala byonna nga tusobola obikola ki obyeterereza. Halo TV Africa, halo. Sebo nawe we bali kubaako bakuyitani okubiddewa. Sebo. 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 Sebo we bali kubeerako. Sebo nkulu Lubega. Ya songa eyo ajogeddeko. Nagambye studio line eri 0414 teri 014, it is 041469 8420 eri 0 emunya nkaaga mu mwenda kinana munya abiri eyo. So bwe tuddayo eri ku plan eri ndabo budde tulina eddakiika za 16. Tulina okuba ne kituyita Department of Finance, Banking ne Credit Unions. Lwaki tulina okuba nayo? Reason 1, ku promotinga kye tuyita consortium ya banks zigenda okubeera nziri operated ba member abaddugavu n'oku expandinga banking system ne finances nga sente zisigala wano, teri kuteeka sente mu bank anti evudde mu bazungu ezo zi Barclays one. No, don't give them our money. Nga tusigala tuteeka mu banka ezaffe ezawano supported by our people. Era nga zino branches zijja kubanga branch za kye twandiyise CNB, Central National Bank, eya organization of the black people, wano in the PAL, people of the PAL. Ekyokubiri wansi wa Department ya Finance, Banking and Credit Union tulina okuba ne tutya credit union eza individual assistance okuyamba basekinoomu ewamu n'okuzimba n'okuwa loan services ezitaliiko magoba okomyawo nga bwe zaali kubanga zigenda tuyamba mu production. You can't milk our people. So kubanga ffe tuba tufuna profits mu products eziba zikola ki ezifuluma. So kati kino lwaki it is primarily okuleetawo kye tuyita community ezitayina needed building ebizimbe ebibi abantu baffe batandika okubanga basula ewalungi because you can't have people nga they are not living in a healthy manner. Bafuna data ku products ezaffe zetugira zetwerimira zetwerundira zetukola ki, and again we construct for community nga bwe kyali edda mu Africa nti nga mwakula mu bimanyi omukadde nyumba egenda mukuba nga bakuba zigwanga mu jjo basagala galamidde ne bamuzimbira enju ennungi so that we might construct for ourselves
sikulinda ate ba investment bajje batuzimbireko no tetujja kukkiriza ate kutuzimbira apartments bagena tulega sente nga abazituzimbidde no zituzimbira si bana Uganda. No, we can't accept that one. So once what division of economic planning and development tuinamu department eyokusatu eyitibwa the Institute of Technology and Personal Training. Muganda wange Lubega talika kiseka gyobadde oyogerako eno naye mu plan mweri kati eno Institute of Technology and Personnel Training egenda kube kwasaganya technology wa pamugezi ga Africa g'omusona gw'okuyiya okubajja okwokya ebyuma okwekolera buli kimu nga tubyekolera wano ng'ebyaffe tubere nga tukola products eziri ku katale kubanga bwe tubanga ffe tusinga emiti emirungi emigumu lwaki ate tu importing ebitanda biyingire wano okirizo kyo ku importing ekitanda kati ate novaayo bagamba yo mugagga ekitanda kyayo kyebakako kyava mu Italy nenga Italy omuti yagubbate Congo negenderi ne yozamu nejjako ebyaye birungi kati nawe nogenda bo baba babitutte kola ki kugira eri ewaabwe bebaseko ku ebony amale myaka 2 tubabe baseko ku mahogani kati ffe tulina kukkiriza bibere nga biri wano teri kugula kintu kiveeri. TV Africa. Hello? Yes, bani ono. Esebo. Esebo nawe bali kubako ku TV. Esebo. Avuddeko omukulu ono Kasaija Emulago kugambe tuli ku Powernomics esimu eri 0414698420 nya emu nya nkaga mu mwenda kinana mu nya 2. Mr. Producer, you missed out on that studio line. It's not the action number. So we tugendera ddala maaso ne walala eno department ya Institute of Technology ne Personnel Training eja kubanga ekola key programs eza system eno baize ekibiina kyaffe. TV Africa. Hello? Hello? Okay. Executinga mu kibiina kye kubanga tujja kuba tu engaginga mu kye tuyita training of expert technicians betwetaaga abakanika abakolaki abo tujja kuba tubetaga wansi bona bali mu division of economic planning and development. That's the division, but zina mu department kati yo department balina kubanga aba technicians tuyina abaana be bayita batinka ayiya ekino bati nalijjamu kino kiri nakijjamu kino. So the thinkers baba balina kubanga bakolaki tubasitula tuba upliftinga abo gwe bagamba balina amagezi mazaali but thinkers tulina kubanga tubalina tubasitula mu bbanga. Secondly ne tubanga tuyina mu field zizo nezenjawulo zetugenda okumentioninga mu plan nayo budde bugenda. Principal objective ya kino kijja kubanga tugenda kuteekawo kye tuyita creative expertise nga abaana bali creative nga tubanga nezi guilds nti bano ba metal works bano ba bintu webiti. So tuba tulina okukola abantu we batyo. For example we tubaayo mu dry season nga tusobola okuba ne solar ne tukola solar water pumps gye gukoma okwako omusana gye tukoma okufuna amasanyalaze kubanga ziba solar water pumps. Okitegeera ziba solar water pumps omusana gye gukoma okwako ennyo n'amazzi gye gakoma okuvaayo kubanga amasanyalaze gaba geyongedde kati ate n'amazzi ne gavaayo kati ne tukola irrigation nti tusobola tutya okufuna mu musana guno mu kifo ky'ogukaabiramu nti products we ziba zibuze mu biseera by'omusana fe tusobola ozikola ki oziproducinga ne tuba nga tetukyayinako kye tuyita season limitations ebintu ng'ebyo. So that is under the Department of Technology gye tuba tulina okukola ki okubateeka abali wansi wa department eyo eyaki eya technology and personnel training. Bano bajja kuba nga balina creative expertise mu kye tuyita large scale manufacturing operations. Bafulumye bingi, bafulumye engatto ez'abakyala, abaana, ngoye, kofiira,
underway ya bakaninga ebyokulya obikyusa ne bibeera long lasting ebimu furniture kola mifaliso products ezo zonna zonna endala kuyiya byuma n'ebirala ebyo byonna tujja kuba tubyetaaga mu plan eno. TV Africa halo yalo sebo ani ono okubiddewa esebo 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 simu yonji inanja kukubirako esebo. So department eyo nebanga etuyamba so kubanga what we know blacks are generally quicker tukolera ebintu mu budde bwe tuba tusazeewo tuba bangu era nga tuli tusobola okuba nga tuli effective singa tugenda mu maaso ne system eyo. Halo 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 TV Africa kale sebo je baliko ani ono sebo TV yoba okubye esimu gikendezaako volume eno nze mba nkuwulira tokkiriza kubeera nga weewulira. Nagambye esimu eri 0414698420 04148984 eri ku screen nfu. Yalo TV Africa TV Africa oli live ku TV Africa okubiddewa mukulu yogera sebo sikuwulira webuzibu obwo nti mukuba oluusi bambi ne sibawulira oba network ngendo obunzika nga sikufunya ate n'abalala bajja ku line ne tubeera nga tukoze eki tuba blockinze. Tusigaza eddakiika ntini nnyo ino plan nkya tujja jongerako nga bwetambula kubanga tulina kye tulina okuleeta okuzimba Abafirika kubanga attitude towards black people of their own race eri insulting ne mubeera polite mubali tujja kuba that negative anti-black attitude tuba tulina okugirwanisa ebeere ng'evaamu. Yalo TV Africa TV Africa halo ani tesa tukuwulira enyabo Aisha oli live ku TV Africa kale nyabo nawe webale kubaako ku TV enyabo enyabha network yaffe nga etukula bubi enyabo naye network yo ebimu sibifunye bulungi ebigambo bye sibifunye bulungi. Tusigaza idakika nga 5 tubeere nga tuva wano kuno program zino bajjanga ziddamu ekiro abaya missing point osobola okuddamu n'ogifuna ku ssaawa eringa amawulire gawedde ssaawa eyo nga 4 okudda ekiro osobola okuba nga ofuna owa missing. TV Africa halo esebo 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 mukulu kato esebo esebo kale abekabalagala bonna batulabire kale esebo mukulu kato oyo abadde mukulu kato.
So eno grand master plan tulina gistadinga bulungi erina departments nyingi nkugambye ne division nyingi. Tulina Central Office of Accounting and Financial Control oba Finance Control. Obuzibu obuliwo yeno area abafiriko babaddugavu gye bali too weak. Money management and control. Blacks are completely weak. Era eno Central Office eya Accounting and Finance Control eyo nayo ejja kuba ekonebwako n'omugaso gwayo. Tujja kuba ne Department of Land Reclamation and Farming tusobole okufuna ettaka eryetaagisa. Wabeyo Transport and Distribution Agency abo bwe bagenda olaba obutale bwonna bwe buli long distance shipping ebintu byaffe okuva ku farm eyo gye tugenda obirimanga ne wa gye bigenda okugenda. Tujja kuba ne gye tuyita Central Purchasing and Supply Agency. Ezo zonna zijja kubaayo. Tujja kuba ne division ya community service omujja okuba department ya health and sanitation, council ya physicians, ba dentists, ba nurses, ba medical aids ne ba laymen ewamu ne bayita home visiting nurse services ez'abaddugavu, pre-checked medicine, African medicines n'endala. Community clinics zijja kubaawo, community clinic blocks and ally programs, better home life counseling services, and then a home beautiful program. Ezo zonna tujja kuba nazo. Tujja kuba ne bayita ba legal aid services ku matters ez'obwenkanya, justice for the race ewamu ne legal work ey'ekibiina movement. Then tuba ne division eya youth activities. Wabula muno tetugenda kukola ki kuleetamu nga eri system eya ba elders bokka, kubanga we have to incorporate n'abavubuka n'abato mu kugoverninga ekibiina gye kirina okugenda. So no plan yo nja kujjencha njimalireyo ddala nga bwejja okuba empanvu naye ng'ate bwe tutagikole, otherwise ne tusigala with this political stuff. There is no way tewaliwo kye tugenda kukolera nsi yaffe era abazzukulu bajja kuba batunenya. Tetwasobola okumanya ate ne tusigala nga tusirise busirisi mu bintu ebyo. We shall not deal mu kye bayita the preferential trade agreements tetujja zigendamu ezo. We shall not do anything with that. We shall not cooperate with others abatunda minerals zaffe nga Sadaka, Baba ECOWAS, Economic Community of West African States, Economic Monetary Community of Central Africa, walo gye bayita South African Development Community eyo Sadaka, ne East African Community, Eastern and South Africa gye bayita ISA ezo, walo ne gye bayita CARIFORUM, the Caribbean Community Dominican Republic ezo. We shall not do their trade nga bo bwe bamukola. No, they will just look for our products, but we shall not sell any mineral, any resource kujikiriza kuva mu nsi yaffe. No, we can't. So we need to work for an Africa, for Africans, for a better Africa. Era Africa eyo gye twagala okubanga tulaba egenda okubanga yeeyagaza n'emirembe gyonna ejijja okuddako. Obadde ku program Perception ne Grand Abbot da West Zulu eta nzenze ashe.